okwanjula nembaga kukutusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Simbalero, bino binjogera bya kumoyo, kuboyo mtima gwange munda, kukubira nzine kuntuja, omukwano lero, jagaru tegere nti wampamba, wotoli siri asinywa, zesebaka, nyabo uo. Nalulonji, ya miyukange tala, ama nyo kunyumia, ayogiro ulonji, ya yamba de pink, atena ina anyuma, baba, ya fulumie, ya bade perfect, nyumiru akasera kenga fuluma. Gorodina masanga kuyebya chito ewa palamparanya alikumutako konya bolipie akutunulira kwa warana temukanula maso tenda yono Jagalona musize ku muntu omuyeka gwawulira ememe yo kweteterera. Hello darling. Yes, baby. Muzindaro. Mwana wali kwaita baby. Bulijjo tulaba nti banyina bokka be batera okuleeta ekimuli obala ku mukolo guno omugole omwami teyalutumidde mwana. Yagambye nti naye alina okukwasisa ddala mukyala we ekimuli bwakyo nabo ne bongerako okumugamba obugambo obw'omulembe.
mazima kati akole bwati hey. Lonche ndaka eriruddawa ate anajikola die wedde lonchi ya lero hey. Aje wana ngula album ya kakade kalamba kale bwenda mulu yimba rwadda munge na kamwa kale walone ekiri wano bali kuchiye bali kuhaga za kabi tengera manyi naze nade hagaze mamba za njawulo huyo nga kuwata mtata hati eleta kulukarwe mamba eee aha ya ulao unu tuku kusembeleza masoko aha nemiti meemirungi aha mtumo kumwani aha mtumo kumwani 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 Rose tukusanyu kide nyo nyo ela tusabamu kama abakule embele mulugendo ramweru nere mutandise ela nga tuze nga tuva Nechirabo chino kufewa Freddy akwala galaba nage Davanna ya galabu atunura Davanna Iyakwe magalo roza ya cha atunura Atunuza chibuto cha aliso Atutumia tukulete ya galabo Ngevi mulibuo bilaba muno Omutima kwewe kuli omune Oyogende mazima Freddy akwala galaba Ocho Ela chino chitono nemuli neru Chijia kubati ya mani Alelo tutisa tisa nawe Kale kakati mumbele yo Mwenamu stretch muli mchiteke mbanga Bwe mchi Stretch muli mchiteke mbanga Bwe mchi okwata kumwala wa Sente zani nazimala Nebaziba teziwe na mutwalu Sente kamba nivasula Pozi nawe mukwano wange muchango muzima matala gagalaga kende delati sweet jagala nye bini sweeti atena dala mukadenge binta wanya bikende desaiti sweet total satisfaction guaranteed oringa ya kenku come correcting mwami pamulese mnyumba kumaleta mnyumba mchala ya vatachu siza kumisi ya Redney Silver nabirawo ngabali mukute chama yendira mamba akabiro muguya eromba lavuga amanti ya sila mamba amazinywa kali yakuka nekete ndo buliampora emukuru nebola bo bulunjo obwaliko omwaziranya obulunji bwava ku ngozi nge chikachi yayonka ko chikachirunji nyo kwanga yayonka kumama mukadatu zala muzikuru wa walusimbi bakka yedire fumbe erango oyo tulina ebikabi bibiri mu lujalo no tukulembedde nabyo kyekyaffe ekyemamba nkitwayo nkako ekyefumbe Rose na Mayanja mwana oyo ngaffe boona bawano ffenna tumuzaala ne mukulu waffe Ben Owa kale nno mwana oyo Muganda nnyo nga muzukulu wa Namugera Kaketo, bari, ebari. Omwana oyo yayonka kunywate nnungi ennyo. Ffe ab'omutima gwe twalaba munnaffe ne tumwegomba n'afuuka munnaffe nnyo ku mutima ow'enjovu. Ati era n'obuwangwa kugamba jawaayo mutwalo. Kabulire ebigambo taata natwala okuma mulese nasaba okuzaalibwa mumujja ono olwaluzi Baba wadeno mukisa okuva eri taata
tatu gwadi wadi omutwalo ogwe basa enene nga ne sente tazi yagambye zino sente tazi balangako baba yabadde alina okubawa omukisa kino kyonna omuzadde kyaluubirira abaana b'okumuleetera. Everybody's looking for that something, one thing that makes it all. Mukanali mukaba Delta TV webali nyowe balira dala banange chiri eno banange mami eyazala omwana afuse ensonga alesa abantu bano bonna mukyalo gwomu eyamuzala bambi na mukuza bulungi omwana we naata muswaza banenga kiba kirungi okuzala kujagana wa mama misi checho okuzala kujagana ala kujagana pulire sanyo pitirivu ya kamba dinti agenda leto mwami chitute kubanga lya miezi ngebiri nengama tiwa kinabawo kasiruma nyinti kinabawo ngezo kulaba nga checho chenyini yajja wano wako kugamba ba ya kubira kasiruma yajja wano makana ngamba mama wategede nenda kuleta abako nefulire sanyo nasoka kunyumiza kani nito mwana agenda chitukola nasoka twali ne tata nenyumiza ako mto wange kowe chamulibwa nemugamba mnango mwana aloza ngamye tagenda kuleta bako nimugamba nangamba kisoboka nti kisoboka netubeerawo nga tuli basanyufu maze n'emyezi ebiri nga sina na mulimu gwenkola ndi wano ndi musanyufu kuzinga omugamba ki kamubuulirira omwana wange njagala obeere mukakkamu n'okusoba kwe kwennyini nabeera mukakkamu n'asoma bulungi nnyo n'amaliriza emisomo gye nange gyafunidde munne n'amutuleetera omusajja owessente ate nga bwakitiibwa kwegamba mpulidde essanyu maama eritagambika oyagala mugamba kakireero olowooza mwana wange akufaananidde ati anfaananidde bulungi nnyo mwana wange naye nkwagaliza amaka amalungi munnange obeere mugumuyikiriza amakasi mangu gabaamu ebizibu mwana wange obigumiikirizanga omwami w'omuwanga ekitiibwa nange munange ndowooza bwejempise siwangu naye owina okugumiikiriza okunyingangana kubaawo mu maka naye mukama w'omusonyi wanga mwana wange bwyentanda gyenkusibiridde imuwe kahaga banange mami nayozala omwana omulungi mami baako ky'omuddamu okusinziira ku byagambye. Okay. Nianza mami nianze ki ebale kumbera mbyonna ebale kuba mukwano gwa fefe na abana bo mami chemanyo twagala nnyo naye nze mu family nze nsingo okwagalwa nchimanyi na kino mukinkoledde kyeti wali we mwali mukikoledde bwe muti nianza nnyo mami mukama akuwanga azoberewo n'abazukulu obalere amina gereka aga mama okuzala kujaga nolabe sanyu sirika sirika kamere ko sanyu waga mundange sanyu mama kale mama ya kale bye ochala bo kwanjira nembaga nga kukutusibwako City Bridals kukamukamu plaza ono kwano lero jagaruze garanti wampamba motori seria senwa zese baka nyabu.